Abakulembeze abajja ku parish ya Mary Queen of Matters ndeje olwaleero balayiziddwa okutandika okuweereza mu butongole mu kisanja kyabwe eky'emyaka etaano. Abalayidde ke kakiiko ak'oku ntikko akagenda okulemberamu obuweereza mu kigo kino era bano basabiddwa ekimanya nti bayingidde mu buweereza nga Reverend Father Joseph Katende yakulembeddemu okusaba kuno. Gerard Lumbuye saba Kristo abaddeko akuutidde abalondeddwa okufuba okuwuliziganya ne bannaabwe kiyambe emirimu gy'obuweereza okutambula obulungi. Mbasaba babeere bawulize eri bannaabwe baleme kubeera nti baki bafuzi naye babeere bakulembeze kati banaabeera abakulembeze bawuliziganye n'abo be bakulembera ate bakke wansi ku grassroots ku bubondo. Bwe banaagenda ne balambula bubondo ku bubondo emitima gy'aba ne jinyikira abakristu bantu balungi nnyo era kasita obakwata obulungi nabo bajja kuwuliriza ekirala n'okuwatagana n'abakulu abasaserdoti abatutwala ebintu byonna byonna bijja kubeera birungi awatali kusikamugwa. Abakulembeze bano nga bakulembeddwamu ssaabakristu bagamba nti eky'okukuuma ettaka lya Keleziya kikakata ku buli omu ssaako n'okulirwanirira n'ebintu byonna ebiri ku ttaka ly'Ekeleziya. Ebyobugagga by'Ekeleziya naddala gyesinga okutegeera nga Keleziya buvunaanyizibwa bwaffe kusingira ddala ndowooza tugezeeko nnyo okulaba nti ettaka lye tulina ku parishes ez'enjawulo tubaako bye tulikozesa. Henry Serunjoji saba Kristo omujja aliko obubaka bwawadde bakulembeze banne bwe bagenda okutambuza obuweereza buno obw'emyaka etaano. Tuzze mu buweereza bwe tutamanyi nti tebulina musaala wabula tuzze mu buweereza obukulaakulanya Ekeleziya ya Katonda okubunyisa eddiini mu mawanga ate okutwaliza awamu n'okwongera okuzimba omusingi ogujjudde Ekeleziya ogujjudde okwagala kwa Katonda ate n'okutambulira awamu. Emmanuel Kigozi Ssempala asajja lya Beene ono nga yaliko omubaka w'Amakindye Ssaabagabo era nga y'omu kw'abo abakubye ebirayiro olunaku olwaleero naye ayongera okukkaatiriza nti abantu balina okusitukiramu okukola kyonna ekisoboka okulaba nga balwanira ettaka ly'Ekeleziya. Nti abakulembeze abalondeddwa omulimu gwaffe kwe kukuuma obukatoliki nga buli ku ground ate tujja kuba okukomera ku ground nga babbye ettaka ate ku butandikiro okukola emirimu gyabo ffe kennyini ffe Keleziya fetuteekwa okuuma ettaka. Ate ye Ssaalongo Gitalwanga ono nga yakwasaganya ebyamawulire akuutidde abazadde okukuliza abaana mu ddiini nga kino kyakubayamba okufuuka ab'omugaso. Singa omuntu akulira mu ddiini tojja kusanga ateeze kutta banne, singa omuntu akulira mu ddiini tojja kusanga akola bikolobero, singa omuntu akulira mu ddiini gino emize emibye gy'ebisiyaga bye batusibako essaawa ya leero tasobola kubiyingirira kubanga ayina abantu abazze bamukola ki. Omuganda agamba nti kakyama mabeera naye singa omwana ava buto ng'agunjuddwa n'amanya kino kirungi kino kibi sirowooza nti tujja kufuna eggwanga ekyamu, tujja kufuna eggwanga nga ki nga ttuufu. Omumbejja Grace Nassolo, Delta TV, Amasukkulumu.